ekyewunyisa okulaba nti gavumenti erinda kuginyigiriza okukola ebintu ebiri obvious. Abantu julume gobesuddemu olunaku lw'eggulo yavuddemu ebibala akerizi zino 48 zigenda kubanga zigulwawo ku lunaku lwa Friday zitandika okukakalabya emirimu mu kibuga. Tugamba nti bw'okuliyetinga culture ibwetyo ng'abantu bakkiriza nti omala kwejungulula omala kwekalakasa okubakolako, it's a very bad culture. To those interested in politics, abanyumiranye ebyobufuzi ekijja kunuma nnyo if we do sacrifice omukyala Acheng because of a mistake she did, nenge ekirabika ekiyinza okuddako ajja kubeera sacrificed bagambe nti yakoze ebyemirimu ate tumufiirwe in that office. Amanya Charles James Ssenkubuge ntandise nkuba tochi wala era omugezi yeka yategeerawo naye mwenna abawuliriza era abalaba omunnyo ku makya amagezi mugalina kyentegeeza mukitegedde no question about it. Sirinzeka babuzeeko. Ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi tuli mu gwa 7 omwaka 2020 nkubuuzaako nti wasuze otya obudde bukedde gwawulira bye twogera naye ng'olinganga aloota va mu buliri biri real ffe twazuukuse dda twatandise dda okukakkalabya kitegeeza nti gwe atalina mulimu oteekeddwa okuba nga olowooleza future kiki ky'onazzaako wa w'onaatandikira singa oba otandise okukola teekateeka omutwe bw'onaatuuka wali eri ebikolwa bijja kuba nga bikwanguyira ate n'ensimbi ojja kuziganyulwamu ojja zikolamu ekintu ky'amagezi oleme kugamba nti sente z'abachina ziyita mu ngalo sente za kalu ziyita mu ngalo sente zaani lwafukanga luyimba so n'olwekyo weeteeketeeke Mukama Katonda anaakukwatirako nise nabwire ntule busitema nibulwe busitema mu district ye Busia abana ab'engondaho baheesaho muno abana Kenya muliyo mutye mwebale okubanga muwulirisa nendo okubona Salt TV kikoto yehale ikyemberi ku Salt FM Lawrence Mujuzi nendaba ashe bakya emberi nendo tuweeresa baheesereho muno. Good morning. Okay. Ogunera wawonera wonna ani Acheng lwakuba ekintu kineeno kiri criticized nnyo ku social media okusinga mu bantu ba bulijjo bano abawansi abawansi parliament yamuyise anti kiri bwe kiti enjawulo eri bweti aba parliament bamuyise naye sigo basoso okuyita Minister Matia Kasaija ensonga yali nkulu yamuyisa mwali muzemo jewulira ya budget yali azeyoko Minister w'ebyenjigiriza yayitibwa ensonga zasigalawo ebya curriculum mwine engeri gye mwabiwunzikamu so parliament we bakuyita totya gwogenda bugenzi noyogera ekikuli ku mutima n'ofuluma ebintu byonna bisigalira mu kulembeze okuwa final word andi kati omuntu yenna ayagala okuyuza oluwombo President Museveni ayinza omulekawo wano katukomyewo ayagala okuyuza oluwombo lwe ate nga tusuubira kaluno oluwombo lusabikiddwa mu scientific election katuleete yasinga okuleeta ebbugumu mu parliament yaffe y'eggwanga babaka bonna ne bacyankalana ne beeyuzaamu actually balinga bantu babiri asooka ye Betta Amonge yali minister w'ettaka then tumuggyemu obwesiga emikono ne gitambula awo empapula ne zizunga awo bameka abasayiningako ne kizikira ekyokubiri ekyabookya generali eri tumwine ey'ensonga yakomawo so kakati ababaka baffe si kubaweebuula si kutyobola kitiibwa kyabwe naye bw'owuliranga nti bamuyise mu parliament annyonnyole bamuyise annyonnyole be bold enough tambula ogenda mu parliament babulire byolowooza njawala okigambe kamera yo wali kyotegeeza nti parliament yaffe bakubi babuse piki Minister Matia Kasaija ye yakasembayo okunyigirizibwa mu parliament bakuba buse piki ne buleekaana nnyo kireta bwenti bali bamwesunze nga bagamba nti bwajja tugenda kumulya bufi naye ate omusajja bwe yatuuka mu parliament yafulumanga ate alinganga ali disappointed alinganga akolima alinganga ali kibambi ababaka ne bapondoka mpola ne mwami Amos Lugoloobi si yakulembera akakiiko ako bonna ne bakkakkana bwe papa omuliro ne guzikira so mu bufunze ababaka sibaweebuula situyobola kitiibwa kyabwe
naye beddeko naye mulimu olusepiki olutonotono luwerako actually luli balanced. Okay twagala kutandika omunyo kumachanga tukutandika every day. Yes. Tufuna world report eno ekujjamu spirit erowooza nti covid taliyo ekulaga nti covid jali aluma achatta up to now. Waliwo nabe ku social media nga abasajja bayise bannaabwe ku malwa amazungu wakirabyeko nga bataddewo pooti bataddemu enseke balese banabo aba covid balaba anasooka okukwatibwa kati ebyo byonna it's madness. Kyanaku nnyo nti omugigi ogw'abavubuka gwe gusinga okwettanira social media. The social media is crazy. Tibotunuulira biggest percentage y'Abannayuganda abavubuka be bali okwo. Kitegeeza nti buli ekitambulira ku social media ne kistickinga mu mitwe gy'abavubuka abaffe kiteeka eggwanga lyaffe mu katyabaga. Abavubuka tetwagala kubafiirwa. Nanka neyo statement gye nakole ndabinga babyanukudde ebisinga. Nakutabuka bwano ebine bidibwamu opening up biki omuliro ekireka nayogera bingi bi ansanzira ati ekyo bakyanukudde ne family bagikyalidde ye Masaka Ssebo omukulembeze w'eggwanga kati soke tulabe world report ebintu tebyabadde byangu abo batusedde okwebale bagamba bannaye kati okufuna akasente k'omukulembeze olina kweyokya okufuna akasente k'omukulembeze olina kutega mbuzi nkombo ina egitomera okufuna sente y'omukulembeze olina kufuna kabenje mu baasi okufuna sente z'omukulembeze kwegamba bagenda bakomyawo obwo obutonotono No, he did well. Let's talk to world report. Eggwanga eri America olunaku lw'eggulo nate bazzeemu okusika omuguwa Dr. Anthony Fauci agamba nti America ekigitawanya kiri kintu ekyo ekirwadde kino bwe kyabalukawo America tebagiggalawo completely ye bwagamba kati banene mbu bamwekwasa naye singa n'akajjanja k'Amerika tukomyewo abantu baffe okulaga ensi ndi baagala nnyo abaabwe kumbe batwala bulwadde naye be bajja wano mu Uganda tebatwala bulwadde balina gwe bajja wano mu Uganda nga mulwadde ne bamuzza ku butaka batwala kajjanja ojja otya abantu mu nsi omutalimu afudde nokanti omuzze ewammwe nga mufa anti bali basuubira emirambo okweyala kuno awatali buyambi naye gwe tulaba nti bane eno nga bano bali bulungi actually bane badde bano yabubudamu kuno bane badde babaleta mu Uganda bali bamanyi nti kati mu butembeeya mu musaayi akadde konna mwenna mugenda tandikira ku mukolola wa neighbor neri omanye kyali ku gundi kukufa kwa first born mu Isirairi nga buli muntu nga buli maka ngakaaba okubuulira kati ndowooza kye basuubira naye Mukama Katonda n'atuyambirayo ku lw'ensonga eyo America yafiiriddwa abantu 935 olunaku lw'eggulo infections ziri 6,1594 Brazil yafiiriddwa 935 ng'ate baddayo mu 1000 bagenda nanti balinya ne infections zigenda ate zeeyongera buto ngamba nti nze nabagamba ne mugaana okuggalawo eggwanga lyonna genda ku nsi endala Brazil yesinze okubanga efiirwa abantu ebiro bino oba ennaku zino kati ze tulimu yafiiriddwa abantu 341 yazzeeyo nayo mu 1000 infections ziri 4,3245 mu ggwanga erya Brazil. Bungereza yafiiriddwa abantu 138 egaaniddewo ne infection zabadde 398 kitegeeza beerwanyeeko. That's controlled. Italy yafiiriddwa 17 14 be bakwatiddwa. Saudi Arabia 40 be bafudde. Portugal eggwanga erya Portugal eggwanga erya Portugal lyafiiriddwa abantu 633 be bafunye ekirwadde kya COVID. abakimala Germany ezo nzino emikolayo man kyebunya lwaki bagamba nti World European ni Champions League bagitwala Portugal ne Germany era ofuru bade ngoberera ne abasajja bagezi bamanye ensi zitali affected nnyo je bagala okutwala Germany yafiiriddwa Germany yafiiriddwa batano infection ziri 303. Okay tugende mu Uganda bakiwangudde mu ggwanga lyatu Uganda olunaku lw'eggulo bazuddeyo abalwadde 11 ne bawera 10 mwana
984 twabajjanjabye ne bawona abo balina waka kakati President yakoze statement yagikolede ku TV bayiwandise ku social media egamba eyogera ku Katire Gwanga ku Kirunda next some history. I've enjoyed it. N'abantu bagirumira bagamba future tuwandikira ebyo twagala tunyonyo lwaki abayirudiyo batutta anti obuzibu no, I have enjoyed the document. Uganda kati yegabyemu abawuliriza begabyemu bekutuddemu ebiwayi waliyo abekutuddemu ku side ya politics nga bagala kuwulira kigambo kimu Honorable Kyagulanyi ye waffe yanayitamu lyebbugumu eririwo bakandidates abalala bo bali awo tebakiteeka mu nnyo tebakisesaamu then waliwo abalinza okuwulira Dr. Jane Ruth Aceng alekulire waliwo abagala okuwulira ku nsonga y'aba LDU ne wabaawo abagamba tukole LDU ekyali active anywhere anti kyandibanga mu byalo bakyabakuba embooko mu byalo ki omanye ekiri up country walabye ekiri embalala abantu bekolera owabode chairman yagambye bakanda bange mpulira nswadde n'okuswala ngagamba amanyi tulina road block kati abomulaba abulumagamaga bawaguza nenge pikiza tulakabanze bade zibaye pikipiki zisula zitambula sawa zabadde satu za yabadde yewozaako ng'atamanyi ti ekibuga Mbalala kyombalala nge pikipiki nange nswadde n'okuswala zibayite abantu tebakwata abo bakesi babadde on duty Sentebe naye teyabalabye bulungi. Okay, twagala kufuna amawulire gafagasi 10 olunaku lw'eggulo. Bayambako gavumenti. Ku lukalu lwa Africa katono nnyo abantu 299 be bafudde olunaku lw'eggulo. Abantu omutwalo gumu mu 1473 be bafunye ekirwadde kya COVID-19. Uganda inako. That's why people feel. Nawe nasanyuse nnyo nga speaker wa parliament Adamu kyenayogera wano. Tuyige how to live with COVID. Nemanya akatambi kange katambula. Ky'abantu bala banjogera bagamba president agamba ki. Twefuulira wano. Siginza papulanezi. Eggulire kyera kikulumye mu lunaku lw'eggulo. Era bonna basiriyogedde nja kuwakanya. Emboozi y'omwami eyeeyokya mu bitundu by'e Masaka eyo yakwasa bangi nnyo ennaku abantu bangi bajoogerako nese emijemba njala tukyooke nayo naye kati nga bwogambye tukyokereko naye neya Winnie Kids eyo ebeere kumpi anti kakati Winnie Kids tuba tulina omukwasaganya ne Parliament kati wetumugenda omukulembeze w'eggwanga tujja kuba tumulidde z'amanya kuba buli omu yayogera ku kintu kino ye n'asiika etugamba omukulembeze waffe aliwa natabukira wano natabukawo abamu baadde batandise n'okugamba nti ekyomukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni obutakomentinga ku mwana ono eyeeyokya kyekyaviiriddeko n'abatakisi okwagala okweyokya jjukira nti ssentebe w'abatakisi eno mu bitundu by'ekira naye yabadde akuta akadomola k'amafuta agende yeeyokye lwaki bateekawo bino ebya root chart ababakyajinga ssente biki kati naye ng'ayagala kolaki kweyokya naye nga wetowerabira nti waliwo n'abalala abeeyokya in between awo nga mulimu abenasa n'abeeyokera mu mayumba abo bali ba mu mayumba naye ono bagamba nti ono ateeka okuba ng'alina ensonga eri banning katulabe mwana wa boda oyo twamukyotya oyo wa boda ade munyo ku 3 it was good President Museveni omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta yamuwadde si mabugo tubawulire ono abakubagiza n'amabugo ga bukadde 10 era n'asuubiza okugulira abafamire y'ettaka kono okuweerera bato b'omugenzi. Nebaza nnyo pulezidenti olw'ebisuubizo byansuubiza wadde ebimu tebinatuukirira nsuubira nti bijja kutuuka byansuubiza okungulira akataka naye mbadde nsaba ntereko n'akayumba abadde nyimiridde okusayinibwa lugende nga yannyamba wamu n'abatoobe bonna era tuli basanyufu nnyo nti tutuuse mu gurawundi ne tutuukawo nga maama wadde embeera ye ekyalimu omusujjasujja ekiyongobero kiri naye musanyufu eri omukulembeze w'eggwanga olw'ebyo bye yakola era ssebo his excellence president ffe ng'ababodaboda e Masaka
tukwebaza nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala, naye naffe embeera gye tulimu si nnungi. Ettu ly'omukulembeze lyetikiddwa abakulembeze ba bodaboda e Masaka nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Abdallah Sennabulya. Bano era baliko n'ebintu ebyeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo bye bawadde abafamire nga bakulembeddwamu nnyina w'omugenzi Hussein Walugembe, ono nga ye Juliet Nanfuka. Saguno okusiima abo bonna abayimiridde naffe mu buzibu buno bwe tubaddemu olw'okufiira omwana waffe, naddala ennyo Pulezidenti wa Uganda olw'obuyambi bwonna bw'asobodde okuweereza famire eno. Tusiima nnyo, tusiimidde ddala, naye ate naddala nnyo twandyagadde okuba nti ebyo byatusuubiza nga famire eno bituukirire. Tujja kusiima nnyo, tujja kusiimira ddala. Pulezidenti yasuubizza okuweerera abaana batubakusane bonna, abaana abataano n'okugulira Mama Kusayini akataka, era katubadde ku lutalo lwa kunoonya ttaka eryo. Jjajja w'omugenzi Annette Mazzi ategeezezza nti ne gye buli kati yeewuunya ekyatanula muzzukulu w'ono okutuuka okwekumako omuliro kuba yamukuza nga si muntu alina obusungu obw'ettumbiizi. Kusayini mbadde mulabamu ebirungi bingi kubanga si muvubuka abadde yeejalabe, naye alina ekintu kye kugamba nga Kusayini. Ababodaboda basabye Pulezidenti Museveni ayingire mu nsonga z'abagoba ba bodaboda mu kitundu kino kuba abakuumaddembe bakyagenda mu maaso n'okubatulugunya. N'olw'ensonga eyo tubali tusaba Pulezidenti Museveni oba gw'osobola okujja nga babasindika balemeddwa, gwe jangu tubeeko ensonga ze tuttaanya ng'ekizimba tekinnasamba ddagala. Naye tusaba otukyazeeko twogereko naawe kubanga tulina ensonga zaffe ze twagala okubuulira. Bikusakiddwa Mukisa Ronald, Grassol TV, Omunnyo. When the president gets involved, ebigambo bikyuka all of a sudden. From tulabye nnyo era twakoowa tusanyuse nnyo ate nga mwafiiriddwa. Obuntu obwo obutonotono gundi yabuyimba nga wano tumukunde. Obukyusa endowooza z'abantu ku nsonga nkulu nnyo. That was spot on, His Excellency okuba nti yavuddeyo n'agenda okubaako ng'alina byakolera famire eyo. Tugamba nti that was very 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 good. Abooluganda lwa boda eyayokebwa bayambiddwa. Tekitegeeza nti n'omulala naye yeeyokye. No. Pulezidenti Museveni asobola omuwa kasente mu mateeka bajja kuvunaana. Bw'ogezaako okwekumako omuliro n'otafa bajja kujjanjaba bw'omala okuwona bakutwale mu kooti okwagala okwetuusaako obulabe, okulumya abakuuliraanye oba bakwetoolodde mu bugenderevu n'okubatiisa. Oyinza okwekanga nga fayiro ye eriko emisango nga 30. Kino twakirabako mu mirembe gy'abasibira mu bbwa nga Nairo efuuwa nga bwefuuwa kaakati. Mwana waliwo period yatuuka nga Nairo tekyafuuwa ng'amazzi gasse. Naye Nairo ng'efuuwa omusajja yajja ng'alinga omulambuzi n'abuuka n'agwa mu mazzi gamutte. Abajaasi ba UAMIN mwalimu bafrogmen ne badivers abaakabye ennyo. Omusajja n'adivinga n'amugjayo. Waliwo gwonyaawo simanyi waliwo biki ne bamukuba nga lwaki oyagala okwetta. Bali basajja ba AMIN. Ne bamukwata epaka lwe yafa. AMIN gwempulira nti yayagalanga nnyo okutta nga yataasa obulamu. Owe eyagala otya okwetta? Ye yali ayagala okutta naye si ggwe kwetta. Naye ate ekirifane ne bamukwata era ne bamutta. Kati kye yali ayagala. Ng'ofunye ku kibonerezo. N'olwekyo mikwano tewetta bajja kuvunaana emisango egiwerako ate ojja kuviiramu. Yabasuubiza akataka. Ettaka si kataka. Mutyana kalize kataka. Bw'ogamba akataka obanga atujjukiza waliwo omwami mu ggwanga erya Kenya. Yali mwana eyayimba Pulezidenti n'ariwadinga famire ye n'amaka ke twayita akayumba akali kalinganga mwana yayimba actually ne bayita famire yo kugiriwadinga. Ne bamuwa akayumba. Nedda Buganda aka it means something kasoka fula botaleka bakafuse valuable nnyo. Nafunye ya kamere kaba kalungi ng'okavaluinga nnyo. Nafunye ya kataka ate kimere. Ekimere kati ate kirungi naye kirungi naye wasteful. Ogenda kweyonoona naye akataka oba okavaliwinze nnyo ye bali tuwa akataka
na mukwano gwange bamuyita ka Yesu. Ka Yesu kaba value bunyo. Akasente kaba kali special. Omusajja atufunide akasente awo yatukoze bulungi. Mugambe. Tugamba therefore abantu basanyuse atola abantu kituufu okubanga kyavude ku mutima gwabwe naye nafu twatabuka wano era twandewunyiza nnyo gavumenti obutabayo butabaako kyekolako ku kintu ekyo. It was so touching naye n'amatu okuba nti gakyawulira nakyo kikulu. Omuntu bwebakuba ekirabo ne bavaayo ne babuubuka and you say nothing oba olina obuzibu naye balaze nti bakyawulira. Okay? That was a good one. Wow, mukulembeze w'eggwanga yeebale. Naye waliwo kamukake bogeddeko nga tetunagenda ku wini kiziba tunamutukako budde butuddukako ne bandeetera eggulire eddala lyenalabye ery'emitiyana lituwe tetujja lyogereramu twaliyise tutyoba bagamba yuba Kiwanda yabawa ebintu badde bamuduulira ne bamutikulako amabaati wamulaiwa sheets ayize iron sheets egikebereko ogikanyugeyo. Waliwo gyo kinayogerako wano nti manye mu student of philosophy ate mu philosophy and logic ontegeera nti mu logic buli muntu kyayogera okibala n'okivunula bubwo. Kati gyo nakugambye ekigambo kye bayita bandwagon effect mu fallacies ezikometingibwa mu arguments. Kati bwe gabasala kubasala kirala. Look at your house. It's a small house. Ojjako amabaati abiri nti Kiwanda akuduulidde naye nga si gwe ogajjako lwa bandwagon effect. Bano bafuyi bandere tugagajjeeko lwakyatulangira lwakyakola ki tebalina kye bazaako. At the end of the day bataddeko tundubaali okubanga sirina tekitegeeza nti omanyiire. Fedde ate kati olina okubala kati anoonya sente za plasita ate abadda mabega oyo ali comfortable oyo waligikubira plasita weewo. Laba eyo bandwagon effect yamuzi gwoli omu era in the evening omanyi obululu obufuddawo in the evening bazeeyo ewaabwe. Kituufu naye omanyi obululu obufuddawo ate obufudde kati yegwofi addako jjajjaawo honorable agenda muzimbira kalinaawo ani mukiyige bannange bwe mba sirina tekitegeeza nti mukiyige bannange togenda na muntu agenda kulekaawo. Abaganda balina olugero lulungi nnyo tugende tukube abakazi baffe akuba mugogo mutubeera mubala kikale tukube ku makazi tukube ku makazi muli baneiba otukeka cwa ng'oli akaba nga nona akuba mugogo ekyamuvaayo ng'owaazimbye owa muno nga ali bulungi muzizi azimba ttwe. Yes, how can you remove that was silly. Yanyizizza nnyo besides omusajja namukyaza ano ng'agamba ng'erinnya lye ebigambo tebimenya gumba. Kati oli gayogera nti no nakuwadde sente kati n'oli gwe baawa okweza okugulu akutemeko. Tutsire bandwagon ewuyo naye akutemeko tyatulangira olisiwali yabalangira oba ono yaziba wayalangira. Togenda nga nabantu bibaleekaana kati gwe nopangulula ennyumba yo nabadde nti bapangulula bamugulidde amabaati nge bagenda okuzza bataddeko tundubaali mwenekuba nange kyenyongerako kisobedde bandi abantu bakukolere bakubagerere noyuza engoye zo nyama ntono okayana eri munkwawo babeerawe gajeeko bo bazeeyo ebwabwe kali gwe nosigala nobayo amanye mulageeko lwaki akumanyira gwe ogenda okubungaetana omusajja nakumanyira gwe wenna nembaga nze ndabika obulungi bwentyo omusajja namanyira mulinde ekiro nga yebasa omusibe emiguwa omumbe gwofiirwa musajja mabaati yagajjeeko eyo bandwagon effect yogera ogambe naye bannange musajja akoze bubi naye kaseera ye yagamba
Honorable Chiwanda tukubuzizaako nnyo nga tugamba nti baleku nagenda omwesimbako twamukyazawo wano omukulu Nsegumire. Enjoy the kalulu fere tulina ku tabu yonna. Chiwanda is my friend. Chiwanda tulako ewaffe awaka. Nakugamba ate kyungambangako mu biseera by'olutalo ng'akyali young man yatulako ewaffe awaka ewaffe ne kansi mugambe for about oba 2 terms kwe kumuluwadinga kuluwadingani yasulayoka mu biseera by'olutalo anti naye bagamba buli alina akakwate ku gundi njolo yalwana yalwanira waffe yali mwana yali nga tena wabeera bazadde watabuse waabwe najja nabeerako ewaffe but he's a good man naye Nsegumire is a good man bagende mu kalulu beyabye bokka kalulu kali about service naye olwokubanga nga kalulu katuuse totimbulula nyumba yo wetaga plaster kati awagenda muzimbira kalina obo bonna bululu abululu abalunzi abalubana ate gino miti mito gyebana nsajja yasirwadde oyo bannange oyagala plaster akayumba katerere naye omwavu taba nakitiibwa omwavu taba nakake ndowagira bandi wagon effect nedda twebuuza abakazi babuuka mu motoka nzendeka wano omusajja amunyizizza omusajja n'asiba anti kati omukyala kubo wakati omukyala abajjukidde kikimba osibye ati vaamu nze ndeka wano sagala kumanyira nagula olugi ono nalusika paka lwagamba kaliwo kale vaamu nti kati osibye abasajja bwe bati osanga nga bayise tivaamu nti genda nze kati nnobye togenda nga na bandi wagon effect okay akalulu mukawomerwe yogera ku mukyala Winikiza. Omukyala ono mubaka w'e Kasese Winikiza yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 26 Novemba 1972 Munnayuganda, musomesa mutendeke, munnabyabufuzi, yaliko omukulembeze w'oludda oluwabula oba oluvuganya gavumenti and young ekisanja teyakimalaako 72 kitegeeza she's around 48-47 myaka 48 tanagiweza 47 she's young that's a young woman and nakyo kigatteko and very beautiful mukyala mulungi kutwaliza awamu mukyala mulungi yashokinze Republic of Uganda shoka esooka yava wali eriwe yagobwa naye nga naye obubaka yabirabiraawo nga enkyukakyuka bwe zikolebwa ku mulisiti z'abannaffe ba RDC n'abalala yabirabiraawo ne bamubuuza nti owange yafiisa ate wagitadde ey'okukulira ab'oludda oluwabula gavumenti nti ne wabeerawo awo enteeseganya mukazi wattu ne bakkakkana ekintu n'akikwasa mukyala Betty Achani kati akirimu so kakati yavuddeyo n'atayomba n'atalwana nti nze mbadde nga nvumirira gavumenti nvumirira abakulembeze abalwa mu buyinza abalwa kakati ate nze sisobola kukola ki kweremezaawo najjayo n'olugero olugamba nti oyo ani amuliraanye nnyo yebbaawe yaani musajja amuliraanye nnyo nga weyetereza ettaayi bwakola atya ate yetegekera era bwabanga si yebbaawe wawini netwamulabula musajja abadde yetereza nnyo namwe muleme nga kutankuula bannammwe neza mwami Kiza bonna beteekateeka nga bagenda mugondi so kakati yavuddeyo n'agamba nti kawumule ate awe omulala omwaganya okuweereza abantu b'e Kasese oyinza okuba nga omisinza amawulire therefore story etwagala ajogereko katono ku bigini kwa kyatandise nakyo okiwulire from the house's mouth abazungu bakiyita story giddemu wetandikira tumuwulire nga ayogera ekigambo ekyo oddemu ogijjeko kubanga obudde butumala tugenda mu break sulayo kuyingira ebyobufuzi yombako omukyala owa disitulikiti ey'e Kasese Honorable Winikiza alangiridde nti ebyobufuzi ebyokwesimbawo abikomya ekisanja kino ekigwako omwaka ogujja. Winikiza nga yaliko akulira oluvuganya gavumenti mu palamenti y'eggwanga era omu ku babaka bakyasinze obuganzi n'obutabaako nziro mu byabufuzi bya Uganda
abadde ku yafeesize e Kasese n'akirangirira nti wadde ng'abantu bangi babadde bakyamwetaaga naye ke kaseera anyuka alekera abalala. Today, I want to let the people of Uganda and the people of Kasese know that I don't intend to seek re-election in the forthcoming elections. Agamba nti okusalawo kuno akukoze oluvannyuma lw'okwekene. Omulide yakabaze kuba tetumanya ani abadde agenda mukubira kalulu. Yakanyizeyo akayinja. Tubadde nga agenda kusigala active in politics ate nga alinnya eddaala. Anti tumusubire mu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Ate ekyenga abadde agala kubeera mu gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni ekulira ensi y'esooka yakubeera mubaka wa parliament. FDC nze nsubira agenda kubeera either presidential candidate oba running mate oba owa aunt oba owa Kyagulanyi. Nze ngamba tumulinde mu gavumenti ya Mwami Museveni. Singa abadde agenda mu gavumenti ya Mwami Museveni ekisooka ekimutwaza enamba zamukolektingidde e Kasese. Namba zikanyuzeewo. Olaba ekyo kye yakoze Winnie Kiza e Kasese agenda kubeera omu ku bimuli oba omu ku beegombebwa nga bw'ayogera ekigambo nga kihitinga nga Hajji alagidde alaze ekyokulabirako. Nendo agenda kwezima kuba president. Oba sekyo agenda kuba nga ali nedda simusuubirayo mbwa president nga ali running mate wa okay. Can you believe nga Kyagulanyi am convinced amanyi gaba agatseeko. Oba muwo ambassador somewhere. Ambassador atutu tumufiiriddwa. We need a voice here. Nga Besigye bamuwo ambassador nga abukiriza. We need his voice, his comment here. Nga Kyagulanyi bagamba ndi njaba wadde bwa America ambassador mu US nga akkiriza. Abantu bamuwo obutwa abo ku kyalo. Bifula bamutwalidde fene muzibu. Obutwa obuteeka mu mazzi. Obuteeka mu mazzi mu pipa. Otegedde muteeka obutwa n'omusuzaamu fene. Olunajja nga tukuleereyo kafuluiti wano. Etatera bbiri aba balina bumuteera mu mata. Tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda tukyagera ku katono kuwinikiza because she made a statement, a very big statement to come out. Atukukulisiza mukumulamu oko tugamba nti Mukama yebazibwe abukeseza olunaku olwaleero ate bali kubanga kukerereza ku Soul TV program omunyo kumacha. Winnie Kiza tugamba you made a statement. That's a huge one. Kakati bangi nnyo aboogera era President Museveni aluddeko nnyo naye nga ogenda okutunula mu bisanja byabwe nga biyitirivu obungi nga babaddeyo nga bakakkalabya emirimu. Kati oba tulina bw'okyogera ng'ate gwe tokikoze tujja kuba nga tukutuusaako mpola mpola naye twagala katukuyingira mu mpapula z'amawulire. Waliwo akawulire ketulese amawulire gabadde mangi aba akedi beerwanyeeko tugenda ziwulirako. Okay, tandika ebiri mu popula lwaffe olwa Daily Monitor amawulire mangi ate n'obuzaavu waali. That is the headline. Daily Monitor afulumya ekyayolunaku olwaleero agamba nti gavumenti eguddewo akeedi 48 mu kibuga Kampala. Poliisi ne tiyagaasi mu kibuga Kampala olunaku lw'eggulo. Poliisi yakubye tiyagaasi mu basuubuzi mu Kampala olunaku lw'eggulo. Gavumenti egenda mu maaso n'okwekenneenya akeedi eziwera ddala 35 endala. Balandiroodi bagenda mu maaso n'okussa mu nkola ebiragiro oba okulungamizibwa oba SOPs ezabalagirwa. Bagamba nti tewali maduuka gagenda kubanga gakkirizibwa okukakkalabya nga gali mu basement. Ago mu basement go yagenda kugala nga magale. Yes. Ne government eri mu kwetegereza arcades endala 35 ekibuga kiyisirise state of arcades. Okay. Ana munana ziguddwa era nga tugamba that's very good.
ekifaananyi ekiri ku muko ogusookera ddala waliwo omwami waneeno annange gwe bawalawala oba okumutwala kabangali abasirikale bali bameka 1 2 3 nono ow'emabega 4 nono wakutaano bali ku muvubuka omuwala yatidde n'ayiwa n'olutiko muko ogusookera ddala naye ye ekibuga yakyetegekedde yazze ayambadde ng'agamba owange ya tukulabulabula buzingi bwebakola mu akedi ennaku zino jangu yambadde yesabise bulungi ejini zimuzambale ate nga munywedde nga muyigumye nekitegeeza nti wetuba tugula engoye kati ekirina okusooka mu bwongo bebakumaddemba bagenda okuziyuza olukwatamu n'olaba oba luyuliko oba nedda naye sadvisable ku abawala myaka gyammwe wamisenkubuge engoye zino ziri advisable ne ku fujja eriri mu Kampala kati agasajja agalina empisa embi agala okukwata abantu jula ebitayidde ebitali byabwe ate nga tebiyidde tugamba zino engoye zentuufu naye ate health wise abasawo tebazikkiriza zino ddala ku mukyala biva mu America kubanga jjukira nti oyingidde ekibuga kati oyagala abantu bambale ebikooyi anti kati bali eri balwala dda bawulira ensaalwa nga naffe tetunnalwala ensiba y'ekikooyi entuufu era abaganda mubeesiga ennyo baali basajja abantu balamu nnyo ensiba y'ekikooyi entuufu oteekamu munda nosiba munda ekikooyi naye nga temubeeramu bulingali asibye ekikooyi aba tayambadde bupale katonda kubanga ogenda kwambala gomesi ate nodda mu bupale nze nga mbo bawayiriza bwekiti bwekyali bwekiri naye kakati efujjo lyajja njagala ogerageragenda twagenda ne tukyaza ab'ebusiya kali kyeyaffe ne tugivaako nedda ssebo tebabwambalanga bwabanga naye wabagenda mu nnimiro ng'ayambala ng'afuna kyatetenkanyaawo ekikolanga tasobola ng'agenda ate mu nnimiro ng'afuna ekitetenkanyanga ekifaanaganako nga weebuuzeeko lwaki ndi Mukama Katonda ono bwe yali atonda mugezi yatonda omwami n'amwawula ku mukyala omwami n'amanya nti ajja kumwambaza olugoye olusabika amagulu gonna paka waggulu omukyala n'amanya nti ajja kwambala olugoye oluli round luleke air saturation kati nga bw'aba agenda mu nnimiro air saturation eno buli lwakuba enkumbi n'enfuufu esitukirako kati ng'alina okutetenkanya ekiringa kati fe obuzibu bwe tusanze ate omulembe guno gwe gutaliimu obwo bw'oyogedde obw'omunda kuba babutetenkanya ne babukikiitanya opposition face in the move for coalition okwegatta kisoboka era bagenda kusanga busenge hados bwe buno bwe babuuka nga badduka si kyekyo bagenda kusanga obubaziiza bwenkanawo obungi basobola okwegatta batasobola kwegatta yabadde mwami Mao eyabadde annyonnyola nti obwegassi kiyinza obutategeeza kugamba nti tuleese omuntu omuwuuyo naye tusobola okugatta ideologies zetulina nefuuka ideology negamba nti abantu bano kati batandise okukuwa ebyokulabirako toberabira nti teyesimbawo last time ndaga muntu yeyaleeta obuzibu ate mwamuwa endaga muntu yali efuga akalulu k'omwaka ogwo anti yali alina okwewandiisa process y'okwewandiisa biki yagenda ne bamugaana anti yali mulwadde ng'agenze kufuna bujjanjabi naye annyonnyodde abamuyita mall nagamba bwe nesimbawo luli mwampita mall bwe sesimbawo ku luno ne mwampita mall ate bwe nkola bwe ndi nga mwampita mall kati mall ya mutuufu yakola ki tiyesimbawo last time kuluna empapula yazigyeyo dda genda maaso waneeno bagamba nti gavumenti eyagala ebibuga bironde ababaka baabyo abakyala ojja bisanga muneeno mukwano gwo mulago tells the government to lift lockdown ab'emulago bagambye gavumenti etawuluze mukomu muggalo oba eggulewoko abantu bate mulago yakola ekyewu akatendo omanyi nti amagye gaali gataddeyo kampu naye abantu batya covid wano amagye ne gasetinga kampu emulago ey'okuyamba bagenda okulaba tufunyeyo babiri tutuze kujja amagye
ate batugamba baali bazze kutendeka bali kubanga baali bagetinze ready for the covid katunda namututaasa baliko ne batimbulawo kampu yaabwe ne bagenda bannange abamagye bagenda nga tumaze okusiibula abalwadde nga tusiibuddeyo nga lutu 3 akate batira kusibulayo naga tetulinda kiwano ekibiina ky'amawanga amagatte ki World Health Organization kivuddeyo ne kirabula gavumenti ez'enjawulo ku by'okuddamu nate okutambuza obulamu nga bwe bwali kakati abaga nnyo ojja bisanga muno ebyakeedi ezaguddwawo ziri muno naye Muhammad Wamala agenda kubeerayo nnyo ensonga ezo tujja kwongera okuzinnyonnyoka tulabe nga bwe twakitandiseko olunaku lw'eggulo bye mwalabye byonna tujja kulaba waje binakira Daily Monitor. Traders vow to open arcades neka temupapa babera bagamba babagula ku Friday. You can wait. Anti bayinza okugenda okugulawo kulaba nga bye balina okugoberera olunaku olwaleero. Biri mu nkola enkya abasuubuzi balyoke bajje naye oganti bagulewo buguzi enkya kitegeeza nti bajja kuba tebeteeseteese. Parliament yino waneragidde gavumenti eweeyo alipoota ku muggalo. Kale ojja bisanga mu Daily Monitor ebiri munda mutolero babiwandiise waneeno bawandiise ku Kamdin oluguudo olwo n'okusika omuguwa okuliyo mu kusima amayinja ojja bisanga wano kooti ya East Africa etandise okuwulira omusango gwa age limit bibino waneeno waliwo bapuliida abasabye kooti ebeeko n'enkyukakyuka oba n'ennongosereza ezikolebwa mu tteeka ly'ettaka kale ojja bisanga muno mu lupapula olwa Daily Monitor. Mayuge bagambye nti basaasaanyiza Mayuge etutte emyaka 20 nga terina ambulance eya gavumenti abalwadde babatwalira kuki ojja basanga mu lupapula luno waliwo ababaleeteddeyo ko ku buyambi wano omuwala ow'emyaka 14 wuno waneeno anoonyezebwa tebannaba kubanga bamuzuula oluvannyuma lw'okukabasanyizibwa omusirikale bannange komaawo wano bagamba nti obuli bw'enguzi bulemesezza okuddamu nate okuwandiika abakozi abapya mu districts ez'enjawulo butya ojja bisomako 30 women line up for 9 Lang woman MP seats abakyala bali 30 abesimbyewo ku bifo 9 ne Ruth Acheng naye mwalimu abo abavuganya baba balina ebisaanyizo omubaka omulonzi anaasalawo wano waliwo basentebe aba LC5 bali mu katu oluvannyuma lw'okukozesa obubi emmotoka za gavumenti jjukira nti batugamba nti emmotoka zino zirina okuyambako ab'ekayunga nga babonaabona twavuddeyo dda twagenze mawulire amalala tuli mu lupapula oluyitibwa The Observer. Kano kaka grim crimes. The CMI raid on safe houses last Thursday surprised many, but also signaled that Kaka now has a big fight for survival on his hands with higher ups, probably fed up with the rattled by his methods of work. Waliwo kakabifu akagenda maaso nene bagamba ne style ya wake ya Kano Kaka ina abamu tebagitegeera bulungi enkwata y'emirimu kola y'ebintu ba RDC wano nabo baagala akasente singa babeera bamaze okuwumuzibwa basigale nga bafuna ebya Ssaabalamuzi bye twamuwa kati wakkiriza ati twabimuwa ate nakugamba nti musetinze ekikyamu teri atagenda kukyagala teri atayagala kuva ku mulimu n'asigala nga asasulwa teriyo akitwala wano omusumba akikola omuntu ava ku mulimu n'asigala nga musasula emyezi 5 yetegeke ye asobole okwesetinga nekati ekyokusasulwa forever teri atayinza kukyagala oli abafuyirira lunendi kati singa banondako ku bwa minisita olubukuwa bwe kapa ng'amanya nti ogenze ku musaala gwa lubeerera bamanyi nti ntegekedde obulamu bwange n'amaziika byonna biwedde abalamuzi babadde erwedde basasulwa bulungi omulamuzi ava mu retirement package ye era ebadde nnene temuzana bati abalamuzi babadde bakusaaga naye kati kyebabakoledde kubba ggwanga ate buli office kati baani bano ba RDC bazze
nga babagobye ba MP nabo bagamba abaluddeyo nga tebali mu parliament babaweyo ka allowance kuba bo ba RDC bagamba nti oluusi bandibadde beetegekera ebiseera byabwe eby'omu maaso naye tamanyi agenda kuwangala bbanga kibabagobera ku mikutu si kyokka RDC ana problem nti oba osetinza kufamu y'enkoko ekasanje ng'oli muwakizo gwa RDC ne bakutwala ekkotido ate ng'olina okgenda n'omukyala n'abaana n'enkoko zo zitwale n'embuzi zo oba ekkotido wakamala emyezi 3 ne bagamba oli kibaale oba oli kibaale ne bagamba kati gwe weekalangala they've got a problem naye bakuwadde kusaavingako bwekitegeeza bakuwa okusaavingako ogenda tufiirako why don't you win Kiza it up you win Kiza it up jala win Kiza tweyanzeege tweyanzeege twana batukozesa linnya lye maiden name naye tetugimanyi okay why don't you win up win kyaluzungu twana tumanyi tugeeza win Kiza okay kakati waneeno bagambye nti ng'akeedi ezimu zikyali nzigale abasuubuzi bagenda mu maaso n'okubanga beekuŋŋaanya oba beekumaakuma basobole okubanga nate baddamu okugulawo amaduuka gaabwe lwankize mu lusaamya yogera lusaamya nga gwovuunula ebyo mbaha ebindi nibataabiikulawo umeme egenda kubanga umeme egenda kubanga ewanyisa transformer eziwerera ddala 182 ezibadde tezikola bulungi mu bitundu ebyenjawulo sabirira obadde oyina obuzibu obwo bajja kubanga naawe bakwatako ensonga za kaka bazinyonyo ebyakaka bagamba nti bibi lwe lulimi olutuufu ebyakaka bibi mubiwawaazizza nnyo naye si bibi naye gyeyava tetwamanyayo oba yalina mu retirement bano mwagambye ebyakayihula bivunze ate tebyavunda mwakomawo bwe yalwala ne musu tugamba nti ng'akeedi bazigadde abantu desperate traders turn to open air shops amaduuka bagakola mu kibuga bagula butu za motoka zaabwe mwe batundira we thank KCCA nti tenaba tukyukira omukazi banna yabadde mawulire agajjo ng'agamba mundeke enzigalewo mumpe ku budde she made a statement noli gwe badeployingidde omusirikale omuto era naye yabadde agala kuggalawo afulume naga mundeke tukole naye kale mumpe akadde nzigalewo naye tulina okulabirira family nayogera wano nkugambye nti akantu ako agenda violent mu mitwalo abakalaba nga nsaba nti mumanyi kyekitegeeza mwe mulina emisaala gya gavumenti ffe tugisasula kubanga omusaala tuwa payers you earn lots of money naye kimanyi kitegeeza mukyala alabirira awakaawe n'amala omwezi gumu myezi 2 myezi 3 myezi 4 kwene economy ya hand to mouth nga talina kyakola omuntu oyo apangisa ennimiro mwajja emmere ku dduuka oba supamaketi awulira apangisa eka negyakolera landlord awakata namusonyiwa sente landlord ku dduuka tanamusonyiwa sente sente zimu za looni ontegera kyegamba you don't know what it means gavumenti yandibadde ekola kyonna ekisoboka okutaasa abantu ogamba nti ebintu biryoke because mwe mulyoke tekimala nakatono I'm happy obula nti eddoboozi eryo litambudde kati mukama mulungi omukazi yakayanyina gamba naye mundeke mbeko nekyenkola that was very good pegulire ddala Russia emaliriza okugezesa vaccine y'ekirwadde kya COVID-19 biri muno mujo bisanga wano bavuddeyo ne bagamba nti tukozese ebigobererwa ensi yonna bwe tuba nga tugenda kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 okay akalulu akali scientific bakawandiiseko ne bagamba mwe temukimanyi nti akalulu kaneeno kabi nnyo ku ludda lwa pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni naye ng'ate kangu nnyo eri baneeno abamuvuganya oba oludda oluvuganya kimazeeyo naye ndi ekizibu lwakuba tetulina opposition mu Uganda akalulu akali scientific bwandibadde butwa bwennyini
eri President Museveni naye ekibi ekiriwo opposition yaffe nafu nkamuwe ekigambo omukulu kyangamba yali mbwate kamwa yali ani kulika Boston yali Honorable Lutamaguzi Honorable Lutamaguzi tukubuzizaako nnyo Honorable Lutamaguzi alugamba je we nakatike yabe nakatike batulabire yangamba kutebo kulika Boston nono mugamba kulika yo Boston mukulu opposition kati erimwe omuliro gutya Kyagulanyi bannange tuleme kugatta wano bintu twayimba waliwo omuliro nga balonzi twayimbanga nga tugenda okuwaganya ngabana bagamba tulina abaana cha olubabu cha mwayimbanga mutya mu Luwero twayimbanga mu Luzungu akwenda kulole ayise twayimbanga mu Luzungu ono mayiti na mu Lusamya tasebo ekyo kyatutuukako nandibadde situla Esanda Primary School enakawuka twakyaza tiimu fesati zaffe uniform zaffe ez'omupiira baddiranga jinja ne bamusalamu ebipapi ebya kala ez'enjawulo wano papo wano kalandala nga uniform biyabalonderezanga obugoye ne batunga nga uniform bwezito bwezibeera nga bwe bazitunga okuzaawula ku saati za bulijjo jinja naye nga gwasala wano wa pinki wano wa kikini nekinyuma ne bateekako yenamba z'abantu kati mbuba opponents nga bebalaba ebyo ki ekibagira mbu tuba tuli awo essomero ne lijja Savio tetulabanga ku school van bajjira mu school van nga bona bambadde engatto etugamba amanyo gali sharp canvas tugamba tufudde abaana bagenda okuzanyira mu ngatto mujje mulabe engatto nga tubeeyisaako tuziketta otegeera bona bali mu t-shirt ez'essomero Savio bali mu hip-hop trouser bambadde Savio tennayambala yeyokyeza dressing room Savio okutuuka ku kisaawe nga golopositi taata wange yazitemyeyo ekisaawe taata yali abadde ku ssomero naye nga bayiseewo yabawa olwokuba balina omupiira munene Savio ejja basawa ne bayitawo ye yagenda golo yazitemayo butemi ne beegayira taata azeewo goolo paka lwe yakkiriza ne baziteekayo omupiira bagamba gyeguli engato zitwaliroza zibagenda okusambiramu bazijjamu bambala bisokisi n'engato ziriko amagumba bwe gati ag'ebyennyanja gakula ne gawola ag'empuuta oba agangala maneja w'essomero ku sikulu kooki n'agamba abaana bagenda kutukuba maneja naye mufube baleme kuweza 5 abaana bafuba ne batukuba 9 therefore ebyogamba tumayimba mu Luzungu tuza nti okwekanga nkusanga wano leero nakufunako dda nga tuli mu primary so bannange opposition ekyamazima yo yeetaaga okwetereza ebbugumu eririwo opposition weeri kati mu bawagizi opposition tugirabira wali eri ku floor ya parliament opposition tugirabira wali by the opposition tekitegeeza yasazeewo nti oteekwa kujoininga ontegeresebo you either join or you are left out buli lwosanga abantu babiri mu babiri muno bwe mubeera mugenda kuba ne successful idea wateekeddwa okubaawo opposition okusooka then mulyoke mugende ku final what agreement buli lwe mubeera babiri oli n'aleeta ekintu ng'omulala just agamba kikola weeraliikiriremu opposition walaba tekoma mu FDC tekoma mu DP tekoma mu UPC n'awalala wabula ne mu NRM twandibadde tugisuubirayo naye kakati abantu bano eno wali ku floor ayogera lulimi lulala oluganda lwange lunafuye ekigambo floods mataba sagala kugamba mukoka is negative is bad abankuba nagenda ngaakuŋŋaanya papula mukoka ng'agenda taleka kintu mu kkubo nenze njagala si matabaata ate amataba naye olaba ekyali kaseese eddwaliro nebakuba ne baliyitamu
there is a force mu Republic of Uganda eri mu balonzi bwobanga oli strong as eddwaliro ebintu biri bibiri ebisobola okujoyininga n'ogenda nayo ebintu biri bibiri ebisobola okufula omuntu ow'amaanyi wano nyinza okuba nga n'enyooma naye bwe ngenda ebusiya nendaba abantu nga 50 nga bayimba nabwire tandika ogamba ekitegeeza bulijjo bulijjo ogundi we yakoledde ensobi kakati ate ne wabaawo Honorable Ruth Acheng kati ate ne wabaawo nga nabwire nze mmanyi nti nakolamu naye nga abantu tebitulya bibye oba okiraba kakati ekiriwo wano tulina ba presidential candidates oba abajja okwesimbawo ku bubaka bwa parliament naye nga abantu be babawulirira nti baki bamaanyi ba bode webali kakati abo emikisa gyabwe egy'okuyingira parliament oba okutwala entebe mitangaavu kubanga asobola okutuuka eri n'agamba bampadde kyokka nalinga asaaga nga mbasaba ndyeko kati neyeeterereza eyo naye gwe ate bwe weefuula nti oli w'amaanyi oli wa bode naye nga abalonzi bo si bye baliko tolina woyingirira parliament abakulembeze baffe ndi kuwa president anti byombi ate parliament ebayani naye embuyaga ebigenda nene eri sikadhani embuyaga anti akati abaga kali wano bwana buli anoba tumawo gatuuka omuyaga omuyaga gufuwa ne kugenda wali olabyeko abantu nga atuse ku buwanguzi ne bamukwasa akazindala awe speech n'akaaba I can't believe it sisobola kikkiriza ntera bbira bakumbaga abaami naddala mukaaba bannange okkiriza okufumbirwa nzaani kati ekitegeeza nti obadde awo oba oli kintuntu oba kwegambo lyawo kituufu ekintu kikugwako ng'oba oli awo teweetegese naye tokiraga nti ki naye ababaka baffe oba abakulembeze betulonda batuuka mu parliament ne batulagira ddala nti twali tetuli beteefuteefu muyaga gwe gwatuleeta zikaaba abasajja nga mukaaba mutabani wange yamaze diguri endala Netherland ne enyonyi corona twasubiddwa kugenda n'okukaaba buba abatikidde mu corona. Thank you so much. Thank you daddy. Ngani gwo baweereza nti mwakwalifayinze ku mukolo gwabaddewo nga tegwabaddewo ati bannange omuntu w'omugambira nti Saalongo ebyo biveeko weebake Saalongo biveeko weebake Saalongo Eriasi yakalya obwalodime emirundi emeka ebisanja si bibiri no bisatu biweze guno gwe gwokusatu emyaka engeri gyegibuukamu ssebo hatujutudde buzima bega yasooka neyesimbawo ne Peter Sematimba n'amuwangula naddamu neyesimbawo ne Peter Sematimba alwanye n'amuwangula alinga bali mwezo Sematimba n'agenda e Busiro neyesimbawo ne Ragadi n'awangula bisanja bisatu anadda ekitegeeza bya Nambooze biri bina olwotandise ku babaka abakuze tebakuze Nambooze yakaweza 50 years gamba abakuze mugundi mu buweereza abakuliridde ne Parliament y'Ebungereza ogiraba abo bamuzeeyi abo bebabeeramu ne bakyusa ensonga anti kakati abalina okubeeramu abo tubaawule ku Uganda fe obuzibu bwe tulina ku babaka baffe abaluddemu bwe buno nti bali mu Parliament mu biro eby'amaanyi nedda nnyabo tugenda kubanga atuwumulamu katono bwe tudda tukyayogera ku Winnie Kiza we salute you.